warahmatullahi wabarakatu. Nkwaniriza leero ku programu yaffe obulamu wano ku Salamu TV olutimbe gaugadde. Nango muwolezawo nga bulijjo Mariam. Olwaleero njagala kulamusako gwe ali ewaka omulwadde, tukusaasidde nnyo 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 nawe afiiriddwa, tusaba Allah akugumye. Njagala kujjukiza munnanga ali ewaka gw'omuzadde, genda bakugeme. Tetwagala kutulwaliza bana baffe nga tebanadda ku ssomero. Ate gwe omusomesa nawe wenna omuntu ngali nga tebannaba kugema, bambi mugende mubageme. Covid akyatambula era twagala kubagamba bannaye mugende babageme. Omuntu bwobanga oli mugeme, obulwadde tebukuyisa bubi ng'oli atagemeddwa. Tusanse okulaba ebicupuli bya kaadi ebitambula, tetwagala biraba mu bantu baffe kubanga bannaye mukosa bulamu bwammwe. Twagala ikonomi eggulemu, eddemu eggulewo, n'abaana baffe basome. Njagala ku encouraging gwe ali waka, please mugende babageme. Olwaleero tugenda kwogera ku kintu ekimu ekya bulijjo ekibeera mu bulamu bwaffe. Bujjanjabe ki bw'osobola okwetuusako gwe ng'ali ewaka ng'ofunye obuzibu nga tonnatuuka mu ddwaliro? Nga bw'ofuna obujjanjabi buno, wandiba ng'otaasa kinene nnyo ku bulamu bwo oba obulamu bw'omuntu omulala nga tonnamutuusa mu ddwaliro, oba kye twandiyise nga first aid. Olwaleero nkyaziza Dr. Umar agenda tutwalamuko atubuulire bujjanjabi ki bw'osobola okuwa omuntu ng'afunye obuzibu w'okolera, w'osula, w'otambulidde oba w'obeeredde oba w'otambulidde wonna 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 wetuwangaalira. Agenda tuyitiramuko alabe obujjanjabi buno butuyambye tutya. Sigala naffe wano ku Salamu TV ku programu yaffe obulamu nga bulijjo. Kozi Ajat Mariam, n'omulungi atulaba. Ekigambo first aid kino bwandibadde buyambi, tubuyite bujjanjabi obusookerwako okuweebwa omuntu yenna afunye obuzibu ku mubiri gwe obuyinza omukosa sinakindi okufa. Obujjanjabi buno obusookerwako tebutera kubeera nnyo complicated, nti bwa ddagala lya mpiso, bwa ddagala lya kumira, kuba otuye eddagala ly'okumira n'oba olimiza lina akaseera kerimala nga terinnakola mubiri, ng'omubiri kyayita mu sisitimu ng'emmere gyeyitamu, so tebuli nnyo ku ddagala, tebuli nnyo ku mpiso, olw'ensonga nti abantu baffe ebizibu bino gye bigwirawo baba tebalina mpiso ezo, si basawo era tebasoma busawo abasinga. So obujjanjabi buno obusookerwako atulaba omulungi ani abuwa. Obujjanjabi buno obusookerwako bwandibadde first aid bwa buli omu. Ebikosa obulamu bwaffe sinakindi ebiyinza okuviirako okugenda weesanga nti bigwawo, ne kigwawo kigwiriddewo ku ssomero omusomesa y'aliwo, kigwiriddewo ku ssomero mwana ali ne baana banne, kigwiriddewo ku ssomero metroni y'aliwo, kigwirawo waka nga meidi y'aliwo, kigwirawo mu kampani gye mukola nga mumuliwo nga tewali musawo yenna. So yenna ali okumpi ayina obusobozi aba asobola okubeera nga atuusa obujjanjabi buno obusookerwako, giyite first aid ku mbeera yonna eba etuuse ku muntu. Ng'oggyeko ennaku zino okubeera nti mbu amalwaliro gatuliraanye nnyo, naye amalwaliro agamu agatubeera okumpi tegakola 24 hours. So oyogezeeko kuŋŋamba mbu buli muntu yenna wenna waawangaalira oba mu maoffice, for example ffe wano wetukolera, tuyinza okuba nga eddwaliro etuli okumpi likitante medical center mabega waffe, waawalala waddako, ntunuulira Kampala Hospital, Mulago naye hali kumpi, naye ntunuulira omuntu nga w'okolera oyinza okuba ng'ogenda mu katawuni akaddako okufuna eddwaliro. Si bino ebyaffe nti mbu ojja kutambula blocks bbiri, blocks ssatu osange akalwaliro oba osange omusawo. So ogezaako kuŋŋamba mbu ffenna we tuli awaka, ku ssomero, mu maofiisi ne mu mamotoka, tulina okuba nga tumina amagezi ag'obujjanjabi obusookerwako. Kyekyo kyennyini Hajat Mariam. Actually oyogedde ku bantu abali ewala n'amalwaliro nti ffe tulinga abali okumpi. Hatta omuntu asobola n'okufiira mu hospital compound, olina ekiyinza okutuukako ng'olina ku ddwaliro mu hospital compound, awo ebizimbe biwali ebiddwaliro ng'oli ku ddwaliro kwennyini mu compound, naye nga ky'ofunye kiina obujjanjabi bwe kisooka okwetaaga awo wennyini nga tonda situlawo okola ki kutwalibwa, kati tukisindike ne mu offices nawa wonna n'abali okumpi n'amalwaliro kibatwaliramu. Kati nga bw'ogambye mbu ebigwa tebiraze,
chichi omuntu chaino okutambula nacho kati nja kugezesa nga abachala abembuto nawuliranga nina mukwano gwange doctor ye agamba abachala bala abembuto kastoweza emiezi etano tambula nakajirita tambula neresu nakavera ne gloves ngeteka aleto yambala mpale tuyambala abachala bayoza toseka tuyambala legging aiswa bogena ngo yamba de legging takukwatako ina abachala tuino omuzeno yambala kabuto ne kavaye eri so chichi omuntu chaino okubera nacho like an emergency. Ekibuzo kirungi nnyo kyombuuziza. Omuntu alina by'ayinza okubeera nabyo ng'omuntu ebibye nti singa aba atuukiddwako obuzibu. Singa ye aba atuukiddwako obuzibu. Yes. Tomanya nti by'oyina anaakubeera okumpi amanyi okubikozesa abeere ng'akolako. Naye kati ku ffenna si nsonga osuubirayo obuzibu ku ggwe oba ku mulala kye tulina okubeera nga tweikwipinga nakyo kutambula nakyo knowledge on first aid. Yache tuliko olwaliro ne preparedness. Actually omuntu eyandiko zi first aid tugambi ajja kuwa muntu yenna owa bulijjo atali musawo fa abasawo abasoma first aid tubeera malwaliro enebwe tetubeerayo. Actually wesanga nti nsi ezaakula zo zaakifuula kyateeka nti kitandikirwako omuntu asoma first aid yenna owa bulijjo ne wesanga nti singa kibaddewo mu Uganda ngabula nti mu Uganda yine yalinyako kusumi nasome kwali paka P3 amanyi gipiri ne labongo yasomako kintu ne nambi yasomako up to senior 3 yasomako banseni bana vani akalipa ne bantu kakati ensi ziri bakinanga kya buli muntu kati naffe abali eno kyoyina okubeera nakyo kinyine kisookerwako oba onootaasa omuntu oba okwetaasa oyina okubeera ne knowledge. Knowledge esooka ya kifo nawa gy'owangaalira. Omuntu yenna asanya studying environment gy'awangaaliramu atulaba omulungi w'owangaalira omusomesa alina abaana ba kindergarten oba wa pencils P1 to P3 abatopu biki balina pencils oluusi ze bakozesa oba wadde pencils gw'otudde maaso wano olina ky'okola beera in mind ng'okimanyi nti omwana saawa yonna agenda fumita munne pencil mu liiso liike ekyo beera ng'okisuubira kati okubeera nga omanyi biki ebiyinza oggwawo amangu mu environment okusinziira ku kyokola ali mu kampuni abazimbi manya nti tuli bazimbi saawa yonna ebbati isobola ovayo neyite mu muntu munnange ekyo obeere ng'okimanyi era ng'omanyi singa kiba kiguddewo ki kyenkola muwala gwandaba mwana omuto oli wa senior 2 senior 3 amazzi gayinza okubula kutapa okumala ennaku 3 bagenda basindika mukiire ku luzzi gye mulina okubika ebidomola mu mazzi embeera egenda kujja nga mbi yakazigizigi munnaagwe mu mazzi muyambiddwa nti Katonda abayambye ne mubula amazzi ago mutadde wansi ali unconscious takyategeera tamanyi kiri ku nsi azirise naye ng'akyali mulamu omanyi kyoyinza omukolera omuzadde andaba omulungi maama omwana gw'oleka ewaka abaana booleka ewaka baana myaka 4 myaka 5 amasanzi gagenda mukuba afuna electric shock gamukasuka eri nga meidi yaliwo anti wabwe abaana bewaka omukozi twebuuza nti amanyi ekyokukola ajati Mariam bwe twogera ku first aid abantu abasinga ekibajja mu mitima gyabwe kyebamanyi ku first aid bamanyi nti akajiita kayinza okunsala wano nenteekako akantu nensibako akantu buno pulasita webatuguza obw'ekikumi ekikumi omuntu kyamanyi mu first aid naye ng'ekigambo first aid kigazi kitegeeza mbeera kujja nga gwali wakati w'obulamu bw'omuntu ono nga w'olwirawo afudde. Actually omwana asobola okufuna obuzibu ku compound y'essomero nga ne sikibe bagiina balina ne nansi naye ng'obuzibu bw'afunye obwo nga akadde ak'okumusitula wano okumugyawo n'omukwatirawo there and then okumutwala ewa nansi nga talina kyakoleddwako ku mbeera eno eguddewo nga ko kamumala obulamu bw'okukola ki okukyuka n'afuna ekizibu ekitagenda kudda mabega ne waanaaba alamye nga tafudde obanga paka alina kukola ki alina kufa si abantu baffe twagala bamanye nti olina okubeera ne knowledge. Ekyokubiri ekyandizeeko beera mugumu wekkiririzeemu omanye nti kino nkisobola olw'ensonga nti kigwawo nga tokyetegekedde paniki eba y'amaanyi neewulire okukkiriza okwo
nti dokita omo unamula wakusalamu TV chino nga gabakola bwebati. Wulira mutima muri wewulire nti kino nalinchi wideko nga bakola bwebati. Nekiteta agamagezi gali awo nti wasoka kisomako owulire ngo kisobola. Okay. Ekyo we kiggwa olina okubeera ng'oli muntu akozesa speed naye nga tapakuka. Asalawo mangu ng'omuzannyi w'omupiira aweredde omupiira ng'oli first aid. Then obeere omuntu asobola okukozesa amagezi ge okukozesa locally available materials. First aid kits ezisinga ziba zibasomesa naffe ze twasoma za mbazungu oya Bible kimu kiredde available. Naye akadde kajja kutuuka ekintu kiguddewo tulina first aid kit ebeeramu ebintu. Kyonna ng'osobola okukozesa ekiri okasa kibanga kisobola otaasa ekyo ng'okyetaddemu. Nali ku ddwaliro Jinja Main Hospital mwaka 2016. Omukyala ne famire ne baleeta omusajja taata w'abaana bbaawe nga bali mu kisenge simanyi kyaliwo naye nga dressing mirror yagwa neetema omusajja wansi wano waliwo omusuwa omunene tuguyita dorsal spedis. Omukyala agamba nti gwafuwa omusaayi ng'eringa payipo y'amazzi gye baba batemye ng'egyefuwamu amazzi. Kakati mu kumutuusa yajja tabuliidi nga bamusibyeko obulungi. Mu kusimulula ndi kukozesa kyonna ekikuli okumpi. Kituufu olina kukozesa bandage toyina. Olina kukozesa gauze tabadde w'ewaka. Ogenda muleka gwemu omusaayi. Mu kusimulula twajjako ebigoye ebyasooka kungulu okumutaasa okutuuka munda kyandibanga kirifa ne kisisaamu naye nga eyali munda ddala yalinika ya mukyala. Ndowooza pant peg yali kumpi awo akiraba nti onagenda kugwamu omusaayi n'agikwata mangu n'apadinga n'amusibako. So mu emergency oteekwa okubanga osobola okukozesa kyonna ekikuli okumpi. Tola abantu webikidde oli musiraamu nga kiyonjo. Tola abantu webikidde oli musiraamu ni wagwawo ekigudde wano nti ono ali mu kuguliddinga nnyo sirina kyakola. Wekanga nkugula bizineko veiru yo oba leesu nga ngimusibisiza. Olw'ensonga ne wegaati ekyotakozesa nnyo nti mukyala gunyambe okukwa eno leesu. Genda kuddamu bino ate kati Uganda tukyagala kumanya abasinga. So abeerenga asobola okukozesa kyonna ekikola ki ekiriwo mu mbeera yaakyo ey'amangu kasa kibanga kisobola otaasa ate nga tekyongera bukosefu bw'amaanyi ku mulwadde waffe ono gwe tuba tulina. Kati waliwo cases ezibeera common nga bw'ogambye baana for example abalina abaana ewaka tuwayoko ku cases z'olaba ng'eziri common omuntu z'alina okuba nga alinako knowledge na butya bw'asobola okuba nga ayamba omuntu oyo ng'afunye obuzibu. Weebalinnyo ekibuuzo ekyo. Ah, bw'oyogedde ku cases eziri common ate n'oyogera ku baana mpitirivu. Actually olwaleero bintu bitugenda okwogerako first aid alimu ebintu bingi nnyo biyitirivu. Ebimu tugenda biyita kungulu olw'embeera y'obudde tetugenda bimalayo. Ebimu byetaaga kubanga olina byokozesa byetulina olwaleero naye ng'omuntu ajja kweyongera okunoonya abeere ng'ayiga n'ebisigadde. Ku baana bano abaana balina embeera nnyingi nnyo kankuwa ekyokulabirako. Abaana bali balina ebintu ebidenjalasi ku bo fate ebitaliddenjalasi kufa oboolyawo kuba ffe tubimanyi. Kantandikire ku bimera. Obadde okimanyi nti waliyo kye bayita carnivorous plants nga bw'olaba nti tulina ebisolo kirya nnyama yokka tekirya muddo kirya nnyama. Waliyo ebimera nga birya nnyama nkuba kyakulabirako. Ebimera ebisinga omwana aba agamizi contact nakyo kirina obuzibu bw'amaanyi gy'ali. Bw'oba ogulinze bingi nnyo bajja kulaga nga kibeeraawo ne kiggula ekimuli kyakyo bwe bati ekikere we kiba kiyitawo ekisaanyi ekkovu nga kibikka era ne kifulumya chemicals enkambwe ne zitemaatema ekintu kino ne wasigala magumba ekiba kigenzeemu. Kakati abaana baffe bawangaalira mu mbeera yo ddala abali mu tawuni abali mu masomero ag'amaanyi ze twetaaga beauty. Nina gye nabaddeko mu kugezaako twadde mu meeting kulaba somero amasomero ganaggulawo gatya essomero lyaffe naye we twadde tutambula ku compound nasanze ku kindergarten section nga balina ebimuli bye basimbyewo mu kugezaako ku beautifying essomero amasomero gali mu kweteekateeka. Naye nga waliwo ekimuli kyemmanyi nga kiri very dangerous. Tulina ebimuli ewaka tulina ebimuli ku masomero nga bi dangerous ku baana. Omwana akikwata n'akigaaya mu kamwa wennyini awo atandikirawo
okaba kasya kiteka yunagaya najja mujuisi wachori kigenda muzimbya mukamwa muno nembi tulibye nyindo munazimbe aziba bidenga tachakola ki abiringa tachasa kiri komoni nyo awunjaga kusinzira okubiza abazadde tebimuli betuine wakati tufu tubyetaga ne tuina abana abato bizimbe ko bakatimba nga kasaba nga ifukira amazi yasobola kabuka omwina sisimu ifukira na bikibiri mamu nenga omwana tabina ko nyo access ye kese so kanti abana bali alya nye bintu ebimuli ebyo ebyokunywa abana abali mu kyalo banywa amafuta mu mbeera ngezo abana bano bafumitigana nnyo mu kuzannya n'ebirala olayo tulina toyiziza abaana omuzadde tatunulidde myaka gy'abaana balina waka n'agula toyizi omwana amuguyidde pisito waliyo pisito ezifulumya obuntu nga kalinga kasitiki kalina akantu akakwasa ku kisenge nga waba akubye bw'ati kafuna kagana kwako ku kisenge ta nekekwata oku akasobola okuba omwana ku liiso abaana abasoma wangamya ddala mbaana asookere ku baana oli agenda fumita munne campus mu liiso kiri common nnyo mu baana baffe abaana ebintu abaana bye balaba oba nabyo bibaleetera okuba nga beeyisa nga bwe beeyisa n'agezaako okukola kye yalaba mu mbeera bwe zityo akola alaba maama kyakola oba taata kyakola yino violence ewaka mu environment zaffe zireetera accidents ezimu ze tubeera nazo kati omwana bw'afuna like for example beefumite beefumise kiki kye basobola okukola njagala kutunulako ku bintu ebiri ebitfa ebitali byangu nnyo ekitali nnyo obvious nti buli omu asobola okukikola kuba waliyo bi obvious nga mbutuufu okyogerako nga naawe olaba obadde okimanyi nti omwana afumise munne amfumise campus amfumise penso ku mukono tuyire sinariyo nga amfumise mu liiso liri mu kuyiika ogenda sanga abaana abazadde bapakinga abaana aba primary ne toothpix eyinza okuba vidi gye bakkiriza okuleeta emmere amuleetidde emmere omuyina ennyama namu akakonteyina kaki akatoothpix omwana ontwali kyokulabeko yeefumise oba bamufumise yasigadde nayo mbuliri biki yeebase emuyingidde mu liiso eriiso ogenda ddikola otya abeefumise naddala abaana oba eriiso lyonna tunira eriiso nti ekisookera ddala kaabe mwana kaabeere muntu mukulu tetukugamba gwandaba ow'ekitiibwa okwata ekintu kyonna ekiri mu liiso ekiremeddemu ekifumita okisikamu bwe kabeera kati ngaako kalimu bweba nkampasi ngeyo eri mu liiso kalabirwamu ngaako kalengera kali mu liiso kalifumise kali muli tugamba nti eriiso lino olina ddditegeka kwanguwa nnyo ddditwala mu ddwaliro nga bwe liri mukajjamu tomanyi kenkanawa tomanyi gye kalaze kagenda yitawanawa nga kavaamu kagenda kuyiwa eriiso kaveemu n'ebirala so tujja kiraba nti eriiso lino olipaadinga waliwo kapaadi koyinza otteeka wano ku ggumba lya wano wansi n'oteeka na wano waggulu n'obikako bulungi ng'eriiso ddyo yennyini tolinyigiriza oba n'ozingamu olupapula nelukola kakkooni n'okabikkako kyetunoonya otambuze omuntu ono nga talina kigenda kwongera sindika kantu kano munda kumufumita bwe kiba nga kintu kiyiiseemu omwana azze ekintu kiri awo mu kadomola waka muyina amafuta oba ki akinaabye mu liiso nga tategedde kisamuse mu liiso ebyo byangu nnyo byakubeera nga tunaaza mu maaso ago biri nnyo kwesi zinazo ziriko muni mbaana bwe gaba nga gombi kuganaaza n'amazzi aganyogoga agatali gafiiji aga bulijjo okumaida kinga ga 15 nga galwaninga bwe kiba nga kiri mu liiso limu era owunzika omutwe guno n'olwanyisa okuba nti amazzi ogayiwamu erifunye obukosefu lye litunudde wansi n'oyiwa mu ddyo lyokka ng'amazzi gakkirira galema ate genda kukosa ki lyakubiri so kwe kwefumita kuno okuyinza okubaawo mu baana ebyokungulu bino ebisigadde kantu kamufumise kali mayina ebyokusibaawo abantu abasinga biri obvious ku bo babimanyi kati kase ziki z'olaba nti mbu ziri ebit complicated ng'oggyeko ebiba bulijjo bye tumanyi omuntu kyalina okwegendereza nnyo ng'omuntu akifunye ate ng'alina okumukwata bulungi nga tannamususa mu ddwaliro omuntu mu bintu omuntu byalina okwegendereza mulimu nose bleeding abantu beerumika bangi waliwo okwerumika okwa bujongo oli akimanya ateri okwerumika n'okuli serious
ate kiri komuni nyo olwembira ze tuwangaliramu tuli munso usebe yo cyane bidala nti omuntu yenna yandi badama nti omuntu weyerumika musayigujja mu nyindo yeke nyine asoke kolirako ayinze kuba mwana nga takimanyi bakikola batya n'abanti aliwo akimukolera nti okwate nyindo eno n'engalozo zinebbiri engalo ensajja nene esooka n'oginyigirize nyindo n'omugamba agolo mwabeere nga siza mukamwa ate n'akutama mbu ati maaso katono aleme kubeera ng'amira musaayi sikudde eno ate kutama maaso katono akutte ennyindo eno okumadde kiika nga 7-10 blood vessels zibadde zifuuwa omusaayi weekanga nti zeekwata ne ziddamu omuntu oyo n'akola ki n'atereera keses eziriko oŋŋambye ziri complicated mweziri naye nga tubadde tugitwala nga ya bulijjo tulina choking abantu batugibwa ebintu bye balya ne kimutuga okumutuga n'okwaddala toyogedde ku binusu ebinusu omwana akimize kiwagamira mu miro wano tekitera genda kiwagamira wano omwana asobola okubanga bali abalwana bwe bityo wemeye badde temala kimutuulamu tulina ehoyima eyo tumaze ebbanga nga tutegeka competitions z'ebintu ebyenjawulo ku yidi okusanyusaamu ku bantu ajuze omusajja teyafa wano ebugundi ebugiri yaliyosaidiza ebugiri eyo liyafa ku mmere webale nnyo eating competition kaakati wali baaleeta ebindaazi buli asooka okumalawo ekindaazi omusajja yali ekindaazi nga wendi naye nga ndi mu audience wala yamira piisi nnene badde manyi naawe wali olya nedda n'emutuulamu emala omutuulamu newiira nga boogira omusajja afa naye nga gye nali buli omu alwanyisa kujja alaba ekigenda mu maaso omusajja finali n'akola ki n'afa so omuntu amira ekintu ne kimutuulamu we kituulawo kinyigiriza sisitimu ate etwala omukka egujja mu nnyindo n'aba nti omuntu oyo tasa kiri potentially dangerous nti omuntu singa oba tumuwadde bujanjabi bwamangu kumutaasa musayo tomanyi kyamumukolera omuntu oyo asobola okugendako ekimukolebwako tujja kiraba naye ngaekisookera ddala kumugamba kakkane omuntu oyo n'omwenkarijinga ekisooka agezeeko okukolola weekake ogezeeko okukola ng'omukka ogusika eri munda n'okeberako mukamwa ng'akikoze emirundi ng'esatu teri tekinnavaayo wekiba nga ekinnavaayo n'omudde emabega mu mugongo waggulu wano nga mu mugongo n'omukuba w'empi ng'okozesa kibatu kino n'omukuba w'empi si kikonde edda twakubanga bikonde nja kukuba ekikonde nga satu ta n'okebera mukamwa kyandibanga kivuddeyo bwe kiba nga tekinnavaayo waliwo manuva esembayo gy'oyinza okukola naye tujja giraba so choking yali common nnyo bw'atyo webale nnyo webalire ddala doctor doctor atuyitidde muko accidents oba embeera z'oyinza okuyita muko ng'oli waka oba ng'oli ku ssomero oba mu ofiisi oba mu mmotoka ng'otambula naddala abantu abatambula munna oyinza okufuna akabenje munona ekintu nekimusala tutambula nga tetulina gloves biki abantu abamu bafunye infections mu accidents abamu bafunye exchange of fluids oba omusaayi gugenze mwoli dokita agenda kuba nga atuwa advice otambudde otya ng'ogenda ku lugendo okwewala ebintu ebimu byoyinza okusanga mu lugendo bwe tukomawo dokita agenda tulaga first aid kit efaanana etya ate agenda kutulaga practically butya bw'osobola okutaasa omuntu ng'ayina embeera gy'atuuseemu nga tonnamutuusa mu ddwaliro oba ng'osobola omuyamba n'omuwonya okufa oba okufuna embeera emu oba endala eyandimutuusizza wabi katugendeko mu bulango bwa makama bange katuwumulemuko sigala ku Salam TV.